Olutalo naluwede tuliyambale ngule tulizimba mu Uganda mpya abana b'enjeru municipalities bampita kyakulanyi sentamu naye munzikirize banjulire muganda wa fono go bayita Lwanga jime tuli ku mission ya kuchusa gwanga lya fe tuli ku mission ya kuleta generation ya fe etuwe okulembeze obupya mu Uganda mpya akabonero mambuli akabonero ambulira bamwita Lwanga jime Enzonga jawa ya kubanga ategeza abantu nti yenga ye yali ayagala atuke ewomukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni asobole okubanga amuyambako ku constituency ye n'ebizibu abantu bye balina naye okwegatta ku kibiina ky'omukulu muhoozi mbu ye ekyo tasobola kukikola just yamu meetings kubeera nga amuwa connection okutuuka ewa Tibabura Bebigambo by'omukulu ono Lwanga ate byayogedde onako olweggulo ngagezaako okutangaza lwaki ate mutu yavuddeyo nasinkana jeno muhoozi naye nga bo bannayuganda si basiru bo bategedde dda ekituufu bategeera nti ye omukulu ono yasaze eddiiro so agezaako okeeping a profile naye nga abantu bo balabidde ddala omukulu Saidi gye yakoze kukakana nga bonna bamujemu obwesige PROJOURN Media.